Oliko mkutu gafe guno, Connie Nalugwa KYANAKU. Nkubuzako, nenguwe bazajyo na jyotu siza kengalo, osibyo otya. Mwe balaba subscribe nze ku mukutu gwa fe atete mugu wa manyi mwongere mulabe stories za fe muzilabe muzilabe muzisasa ni muzisharing tugene nga tuwela mbebaza nyinyino mchala wano agamba taina bazati mama ya muleka mbala na mulekera mukwano gwe nini ntunge ebyo nyinga kakati atina imi ya kajira vikanga jigenze tanafuna yuko musajja sona kufungirwa kuchaganye atenga nechirwa dechi mukute kiwadde ki yino genda kubera ngo biraba nyabo akuitani amanyi nakawoya Jessica oli wa myaka emeka ana mweka uzalibwa wa nakawoya buyukwe buyukwe karo chao makonge mama yani nama wedde ate ddala ddala sali manya gweri yani alikubulira ono gwembera naye ate tata ne tata samu manya otyo yenyawo kati gukuze nani atamanyi tata atamanyi ni mama mkuze nayo mchara yali mkwano gwa mama wangu mchara bamwitani yena nyanzi na nyanzi ngakola muri muchi bali batunda bala okubera abo mkwano ne mama otyo baluganda bamkwano bamkwano yenyawo otyo kati akugamba nti mama aliwa Angamba nti mama yamumulekera n'agamba agenze kutambulamu. Teyakomawo era teyamanya wa gye yalaga. Yenyabo. Di era nga gw'olina emyaka emeka. Yandeka ndi wa mwaka gumu. Yenyabo. Kati bange eryo n'obadde obeerawo nani. Nga mbeera n'oyo omukyala. Yenyabo. Yakuwererako? Nedda. Yenyabo. Yogera. Teyakuwererako wadde n'akamu n'akamu. Teyampeererako wadde wadde. Kati gwe ng'omuwala ng'okula obadde obeerawo otya? Nga mbeerawo bubeezi naye bwentyo nga tugenda mu nnimiro ne tulima ne tukomawo ne tukola n'egyawaka. Ani akuwangula amannyo? Gavamu nga mugoka. Gagabadde ki? Nga malwadde? Yenyabo. Likuluma paka liwangukamu? Nedda ngenda ne balikuulamu. Yenyabo. Otyo? Kati nga gwe ongambye lwa myaka ana mwena. Omuntu wa myaka ana mwena afumbirwa. Tuwafumbirwa ani? Saafumbirwako. Tiwafuna ko wadde ogwagazi ng'omukyala nti munnaye. Andifunyeyo ku musajjawo n'enfumbirwa. Saafunako. Wadde wadde n'omu? Yes. Wadde akukiinako? Namufunako ne tumala naye omwaka gumu. Nga muliddeko ne ku bintu? Ye. Kye kikujjayo? Saafumbirwako naye. Yanjagala nga ndi waka. Omuntu akwagalako ewaka ne weguba mulundi gumu n'ofuna ku lubuto. Omuntu asobola okwagalako ewaka ne weguba mulundi gumu n'ofuna ku lubuto. Bw'oti wafunako ku lubuto wadde. Saafunako. Kati omwami oyo ki ekyamugoba? Nange saamanya. Otyo? Ebintu ebyo by'olina mu feesi byatandika ddi? Nrudde nabyo. Natandika n'ekintu kimu. Kitandikira wa? Nga kiri eno ku kabina. Kati nagenda okulaba nga n'ebirala bijja mpolampola w'ebito. Kijja kimu kimu bwe kigejja, kimu kimu bwe kigejja. Yenyabo. Kati nebigenda nga biwera w'ebito, bwe wagenda mu ddwaliro, wagendako mu ddwaliro? Nagendako mu ddwaliro, ne bangamba nti nno obulwadde tebabulaba. Mu ddwaliro lyawo? Ebuyukwe. Otyo? Kati bagamba tebabulabako ggwe. Nengulangayo ko butyubu ne nesigangako naye nga siraba we bikyukako. Yenyabo. Muntu ulanabye? Ye. Tebikuluma? Byensiiwa busiiyi naye si buli ssaawa. Bituusa kiseera ne binsiiwa. Kati ebikusiiwa okola otya? Era ntakulaba bwe binsiiye neetakulaba bwetakuvu. Gwe abantu abalala bwe bakulaba nga nti kirwadde ki ekyo? Ne baŋŋamba mbu nno zine ensundo nze abaŋŋamba baŋŋamba mbu za lubaale. Gwe olina lubaale? Gwe lubaale omumanyi? Simumanyi. Kati gwe bakugamba batya nti za lubaale? Yani yali amulabye lubaale? Kye ŋŋamba, oyo akugamba nti ensundo za lubaale, ye lubaale yali amulabyeko? Kuba bagamba ensundo za lubaale, lubaale ali ludda wa oyo muntu? Nange akimanyi mama. Kati gwe bakugamba nti za lubaale n'okolawo ki? Sina kye nali nkozeewo okwo.
abantu be manyi nyo genda mbasawo bino tugenda ko wadde omusawo sagenda yoko kujako nagenda ngako mu balokole bone bakugantiza akyensundo tebangamba nali ngenda ngayo kunsabirangako busabizi omanyizi nagenda oba zezi kubuzisa omusajja kira bikera ku mubiri gwonna kweziri iye omubiri gwonna gwonna ne ku mabeere iye ne ku lubuto iye katundu kiwezitali omubiri gwonna kweziri ate mbukyala oba mukabina yongambye gyeziri okujjako ku mukyala teri oba zezi kubuzisa omwami kira bika nyenga naye wandyagadde okufumbirwa iye nenzaalako ku mwana Uwe wakati utambula kutuvaa uko, uwele waka mnyumba. Utambula. Ni wabula ya kugawa ntikitu gani? Mkube yu. Ni wabula ya mtuye na kwegoma na gamba wae kitu gani? Uwa gamba wache mimi. Uwe goba kwa. Neda. Kale katuze wangi. Kindese uwa mbade nzize kusaba kubuyambi. Yalina yoka alina nyambe. Yenyambe. Kwa nisubi nti wogena mudwali. Nizo kuona. Nofumbirwa. Ye. Nuzala na abana. Ye. Kusinga kwa gala kawala uba kalenzi. Kawala. Tumuna mukamera olinesimu. Sirina. Kati gubira wotia. Angu wosi. Ngumu kasi akuze. Obera wotia. Sento zijia wa, obira wotia? Nima ulimi. Ulimi labani? Iye. Kupakasa? Kupakasa. Nufuna yunga mmeka, jaga lumbuli le sente njizi walio kuteko. Nima ulubi mbiru wa mitu wale sato. Ngalwe nkanachi? Sine nzilo bune nebu walu, ndulimi lako nga wiki namba, kwa wiki big. Nofu ni mtuwa lisatu. Izo nozi koze sootia. Nengula ko biembanja gala. Ngachi. Nengula ko kaka zigo. Nengula ko nekurugoye. Kaka zigo no kesi igawo. Kumubiri. Ambe base, base oni wanyabo. Nchala uyo. Ichituwa decho wachitunulida. Sezo si nsondo. Olaba angabuzimba. Abuzimba kukutiko kupa morusi. Sigami enti checho, wanga mutuwali wanga atipote bala machimuluma na yungu si kutela nyoku zaala kanzo wongusu. Mjalo nonjaga la mwe sende na kanyi zana ye, nga sinema na kumute kaku mpeo nenzi kanya na ye. Sende zona zaafuna, wano tulikumpi ne murago, wano tulikukoto, tulikumpi ne murago. Nga tuwa agara agende, mamu kebele urunje murago, ategele dala chino chitwa deche chisumbua, ataso uroku janjaba, nga amanyi chichi chakolachi, cha janjaba. Bamugambye ebyalubaale nze sibitegeera nnyo oba lubaale yasangibwawa nze simanyi naye nga tusobodde okuŋŋaanya emitwalo 45 naye olw'okuba ssente ezo zijjira ku mobile money wano tulina emitwalo 44 olwa mobile money charges nyabo jijina emitwalo 44 tandika obujjanjabi tewerabira gwe wenna okusubscribinga ku mukutu gwaffe gwatulaba onyiga bunyizi ku kigambo subscribe ne ku kade nga buli story agent yakayo giraba banange musharinge ku stories zaffe like muzituwe ne comment muziteeke wo webase ku bantu buli ankwatiddeko yenna ankwatiddeko katonda amuddizeewo wajjeye balinnyo yebalire ddala nteeseza nti ogenda wa mudwaliro wa emulago obusooka okugenda ate osuulidda kiki ekisumbuwa nnyabo.